إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. abebitibwa abalungi twalabye mu musomo gwaffe kyafayo kino ekya nabi Adam alayhi assalatu wassalam. ne tulaba obulabe bwa Ibulisu eri omwana Adamu n'ebyo byeyama okubeera nga abuza Adamu ne bazzukulu be nga bazzukulu ba Adamu babanu Adamu yeggwe nange. Waliwo ensonga nkulu giwulirize ow'ekitiibwa. Ekimu ku bintu ebisinga okubuza abantu bwe buteetunuulizaamu ddiini ne khitaabu y'eddiini yonna wabula n'ogisaasaanya mu bayitibwa abasiraamu. Allah agamba n'okisaasaanya bw'oti mu basiraamu n'otawulira nti buli kiri mu ddiini kiriwo ku lulwo gwe bw'ojja nti mu nsi gwe wekka gw'olimu wekka bw'oti. Nedda abanjibwa okukola ki? Okubitegeera. Gwe manya nti sheria ya Allah okuva ku aya esooka mu Qur'ani okutuuka ku aya esembayo mu Qur'ani yagissa eri muntu nga ne gwe bayita omuntu ye gwe. Buli tteeka eri mu Qur'ani lyakka lwakuba gwe. Kitegereka? Buli kigambo nabbi kyeyagamba yali akigamba gwe. Buli kitiisibwa omuntu ajjagwa mu kino ajjagwa mu kino Allah agamba gwe. Mwoyo gwo gwagamba. Buli kirungi Allah kyateekerateekera omwoyo gwe. Ekyo bw'okiteekako ebirowoozo munnange buli nsonga y'eddiini ojja kugipaakingako ogyeteekeko oyimiriddewa nayo. Ne bw'okwata eddiini n'ogimansamansa bw'oti mu balala ensonga ziringa ng'ez'abasheeki ziringa ng'ez'abagundi ziringa ez'abagu igwe n'obeera awo ne wejja mu kitawe n'oweteeka wali wabbali. Naam, ekyo kigenda kuwangaaliza mu bwonoonefu, kigenda kuwangaaliza mu bwassemugayaavu, kigenda kubeera nga kikuleetera obutatya bintu by'oteekeddwa okutya ennyo, kigenda kukuleetera okubeera nga tolina ssuubi na buluvu na kululunkanira ebyebbeeyi Allah bye yakutegekera gwe obeera awo nga biringa eby'abaagundi. Eyo nsonga nkulu nnyo munnange. Twalabye obulabe bwa Ibulisu eri omwana Adamu. Tugambye nti yeggwe ye kasifa waabwe, ye sula waabwe, ye soweedi waabwe, ye jawaadu, naam, ye dalawusi, ye amida. Owulidde bulungi? Ayiwa kakati byonna sharia byeyogera ebigamba gwe omusiraamu. Era mu ngeri y'emu ne tulaba ebyokulwanyisa ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala byawa omwana Adamu okuwona obulabe bw'omulabe we ow'olulango oyo Ibulisu al-la'in. Mu byo twalabye al-aqil, ne tulaba as-sama', ne tulaba al-basar, yani obwongo, okutegeera, okusiriikirira, okufumiitiriza byolaba byowulira wahakadha. Ne tulaba ne ayati ez'enjawulo ezitusongera ku makulu gano nti ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ddala ebintu bino yabituteerawo nga bye byokulwanyisa bye tulina okubeera nga tukozesa okuwona obubi bwa sitaani. Walaqad adalla minkum jibillan kathira, mazima sitaani yabuza mummwe
abantu bangi afalam takunu taqilun temwali na magezi mwali temutegeera naam waqalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir bagamba abali mukuzikirira nti singa twali tulina amagezi obanga tuulya twali badde muki tetwali badde mu mbeera eno ey'omuliro era mu ngeri y'emu walaqad makkannahum fima in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absara wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati llah. Naam, Allah natulaga ebyokulwanyisa byawa omwana Adamu era mu ngeri y'emu n'abituwa mu aya eyo. Kakati tekikoma wokka. Lwaki? Kubanga olutalo luno oli wakati w'omuddu ne Ibulisu lwe luzimbirwako ekifo omuntu agenda okuwangaalira. Agenda okubeera mu muliro, agenda kugubeeramu oluvannyuma lw'okubeera nti Ibulisu yamuwangula. Naam, yali empanga ku ye. Agenda okubeera mu jjana, kigenda kubeera nti no yawangula Sitaani. Naam, naye nga olutalo Omuganda yalufunza n'agamba nti akugoba tabulwa kyakusuuza. Omuntu awangula atya Sitaani tagenda kuwangula Sitaani lwakubeera nti no yali mutuukirivu nga zimalayika. Wabula lwakubeera nti no byagenda okuwunzika. Naam, nga yena points ennyingi. Kitegereka? Onabeera ng'ayise. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishati arradiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Eyo aya ekulaga nti abawona tebagenda kuwona lwakuba nti bafuna 10 ku 10, naye alifuna 5 mu 5. Naam, kitegeeza nti Sitaani eba yafuna 4 mu 5. Oyo yayiseewo kubanga thaqulat mawazinuhu. Kitegereka? Naye afaanananga anaafuna 7 mu 5 bali mu jjana yemu. Afaanananga alifuna 8 bali mu jjana yemu. Bwe tugamba bali mu jjana yemu tutegeeza bali mu byengera bye ebimu mu jjana okwanukula nti nedda. Kitegereka? Eyafuna 9 mu 5 gyebali gyebali. Wallahi ne ku mulembe guno kwebali. Wallahi ne ku mulembe gwaffe guno kwebali. Wa antum akbaru shuhud ala dhalik. Mwabali wano muli bujulizo obuliki kwekyo nti mwebali. Olaba omusajja min alfajiri kuva kumacha ngali mu muzikiti, ali mu kusoma Qur'ani, ali ku layini esooka, avaawo yesenda mu katono wali n'asomesa abantu darusu, essala, kusiiba, buli kimu n'omulaba mwaka ku mwaka. Naam, n'ogamba ne bw'abeera nga alina amazambi gagwamu ak'obwana Adamu, era gw'olaba buli ssaawa ng'emikono ali waggulu asaba rajana yegayirira. Abange wallahi n'omutunulya n'ogamba nti mu butuufu abaddu ba Allah abategeera lwaki ku nsi kwebali gyebali, era beba matalinga eri Allah. Abo beba matalinga eri yani? Eri Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati ali ku 9 mu 5, ali ku 9 mu 7, ali ku ki? Abo gyebali. Nabana abagenda okuyingira mu muliro balimu emiteeko emeka? 2. Omuteeko ogusooka mulimu abagenda okuyingira mu muliro nga bagenda guyingiramu olw'obutabaayo na kalungi konna. Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Tebayina kalungi konna, emirimu gyonna gye baakolanga gyabanga gisazibwa mbusazibwa. Naam, kanat amaluhum haba'an manthura. Ekyo ng'ekireeta ekyo nsonga eryegi kukaafwalira Allah. Kukaafwalira ani? Allah. Gw'okanya kubeera awo nti omusajja yantayire yava Zanzibar, olya bulungi?
notebenkera ne weesigama bwoti musajja antene yava Zanzibar naye ng'eyo ddiiru gye baakusomera n'oteeka enjala z'akakuba mpanga mu money pass olira bulungi yasaanyawo buli kamu buli wogera bwoti enjala zange zi money pass baazikubalira nti buli kimu ogenda kinywezanga kakuba mpanga bwenyweza egundi buli kintu okinywezanga kakuba mpanga bwekola etya bwenyweza kyenywezezza yensonga lwa diiru zonna ozinywezanga kakuba mpanga bwenyweza emmese bwenyweza omunya bwenyweza omusota bwenyweza ensonga ine enjala za kakuba mpanga aiwa nowunzika olira bulungi nga toyinayo kalungi konna mu maaso g'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala ninga ekituufu omusajja yakutayirira yava Zanzibar olira bulungi yakutayirira nakujjuma mu kisiibo ekyo yale nga n'olunaku olwali lukwataganye n'olunaku lw'Ebadiri okitegedde bulungi ati olunaku lw'Ebadiri lwali ogenda kuza omwezi 17 lwali lunaku lwa jjuma genda kuza omwezi 17 mu Ramadani era bwekitibwa ekiri mu Ramadani eno yani olunaku olwo lwakwataganye mu Ramadani eno mu Ramadani mubaddemu olunaku nga lwakutaano ng'ennaku z'omwezi 17 nam ekyo nno kirwawo okubeerawo olunaku lw'Ebadiri za nnaku z'omwezi 17 omwezi ogwa Ramadani kirwawo nnyo okubeerawo ne Allah yakituwadde mu Ramadani eno kitegerekese bwe bamukomolera aiwa kakati ono munnange gwe bakomola ku lunaku lwagundi lunaku olufaanana ng'olw'Ebadiri enjala z'akakuba mpanga zajjawo buli kalungi kati ogwe muteeko ogusooka tebayinaayo kalungi konna eri Allah bano nno beetaaga nnyo okuteekako ebirowoozo badduaati b'eggwanga nsaba Allah abalungamye eri okutegeera amakulu gano okumanya nti nno okutereeza enju kikulu okusinga okugula ekibanja ekirala okutereeza ewo enju wano n'okakasa nti nno muli ku bulungamu kikulu nnyo okusinga okuyingiza bakilayantisi abalala ekyo ab'obusuubuzi ab'ebyobusuubuzi babimanyi bulungi nnyo bakimanyi bulungi nnyo nti okuuma kapito kikulembezebwa kufuna amagoba si bwe kiri kati abasiraamu be tulina abangi abo be mulaba abalula abalongo abagema enkuba abafuwa emmindi ez'eddogo abasiba ebifundiko ebyekishiriku abeekwese mu busawo abo bonna abafaanaganako bwe batyo kaweefu baagwana abeere mungi eri ddaayi mu kutereeza ezikiza z'abantu abo bakola bino wammanga ekisooka bwe bafiira ku ekyo bagenda mu muliro ate nga sitaani yabaguumaaza nti basiraamu balina omugabo kujjana so nga tebalina mugabo gwonna kujjana ekyokubiri boonoona ekifaananyi ky'eddiini yaffe ey'obusiraamu boonoona ekifaananyi ky'eddiini yaffe eyaki ey'obusiraamu abatali basiraamu batunuulira abasiraamu ng'eddiini y'obusiraamu eringa eddiini ekkiriza obusamize ogenda omukolako daawa nga nti haji kikojjolo kati ani amusinga obusawo ani amusinga obusamize wano buli mwaka agenda emaka gwe otegera eddiini okusinga haji kojjolo waliwo ijja gyatagendamu temuŋŋamba pasita omu yagamba omusiraamu nga yakasiramuka bw'ovudde ku by'obusamize n'osalawo osiramuke naye tosobola kubivaako ng'oli musiraamu kubanga obusiraamu n'obusamize bye bimu kati n'atandika omumenyera ebyokulabirako naye nga lwaki gw'ofuuka ekyokulabirako haji gondi ne hajati gondi ne jama gondi ne jawaadu naani n'abamenya bonna bayaahe n'abamenya ddala ng'ogenda okwetegereza egundi kituufu musamize negundi kituufu musamize negundi kituufu musamize negundi kituufu musamize bannange okulaga abasiraamu nti tewali busiraamu ku muntu yenna alina shiriki eyo nsonga nkulu egwana ebeera mission ya buli muwalimu nga tannalowooza ku bintu byonna ebisigadde tannalowooza ku Peetero tannalowooza ku kitusooke tutereeze abantu abali mu ddiini yaffe tekitegeeza mbu tetukola kubali ddaawa kubanga eri wavaayo omwoyo ne gujja ne gukola obusiraamu obutuufu ng'ate ono ye ali wano kagugube
naam naye okubeera ku bwakagugu benga akimanyi nti talina jjana agamba kulo gamuddingana haji golaba oyo golaba atayagala khutuba za shiriki muzikiti abeera buli basobesa ku shiriki atunula wansi bwasitula face n'abanga ayagala okulya khatibu olw'obusungu bwamulina kwa byayogera bwe batyo nga Allah byekinyonyola mu Qur'an. Naam wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah bwayogerwako yekka amakulu tawhidi bwaba asomesebwa emitima gy'abatakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala najijjula enyiike. Naam mu aya endala Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wa idha tutila alayhim ayatuna bayyinat ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar. Abasajja abakafiri kassa basomera amatago ekibwa Allah subhanahu wa ta'ala otunula mu face zaabwe nomulabirawo nti ono bino bimuyisizaawo bibyoyogedde babula kata kubuuka bayuzeyuze abo basomera amateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'abagamba ekigambo mu kiwulire egan qul afa unabbi'ukum bisharrin min dhalikum mbabuulire ekyokya okusinga ekyo ekirugi kye mulina ku mitima annaaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sal masir. Gwe muliro Allah gwe yateekera abakafiri wa bi'sal masir. Naam wabalabye nga bafulwa mu khutuba haji kiwojjo ne haji kikongoliro nga bawalula amagali bagenda kati asomesa baba mujjawe eyo okwawula abasiramu obiwulidde naawe nze mbadde mayembulidde nzekka siriki buli kaseera siriki bali teba ati bayina ebiro ebyokusomesa ogwabi gwakwawula mu basiramu ne bagenda nga boogera bawulula amagali baba talatuka mu stenseri ne basiŋŋaana ne bawulisanga mulire taliyo marayirini taliyo mulongo omulungi akayimba kegundi nasooka alisindisamu eggaali katono nga tannalinnya kuserengeta amazeeko akasozi tannalinnya kuserengeta nasooka akawulira naga haja akayimba kakoleranga nange akayimba kakoleranga nange kankolera nti kanzijukiza omulongo oyo ategeeza muteesa ebyobuwangwa bitebenkera ne biseenekerera ku mutima ebya Allah bijjula kumuyuza mutima. Naam kakati abebitiibwa owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mwebyo byataasa nabyo omwana Adamu amutaasa ku lunabi lwa Ibulisi mu byokulwanyisa byawo omwana Adamu. Naam kwe kumuteekamu knowledge enzijuvu ku mulabe we nabyo nebimukwatako nabyo nebikola bitya ebimukwatako. Yagamba ekibwa Allah subhanahu wa ta'ala inna hadha aduwwun lak wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah yagamba nabi Adam alayhi salatu wassalam ne mukyala we Hawa n'abasongera ko Ibulisi mu butongole. Inna hadha mazima ddala ono omulabe oyo aduwwun lak mulabewo wa li zawjika nani neri mukyalawo abo nno bebazadde baffe mwe tuva. Naam omulabe waabwe mulabe waki fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa mwekeke okubeera nga tabafulumya mu jjana eno ne muzikirira. Kaweefube waabwe wakutufulumya mu jjana manaziluna al-ula nga betujja okulaba abiyati za Ibnul Qayyim rahimahullah fafiha al-mukhayyam. Naam manazili zaffe ekikolo ku mwana Adamu Allah yamutonda nga wamuki wamujjana yafulumayo bufulumi olwekyo sitaani kye yakola ne tujja ku dunia tubeera abalabe wakati waffe ba'dukum li ba'dhin adu teri hudina teri sulhu hudina jechi teri ndagaano ya tontabala siri kutabala teri yonti kati tusirikirizeemu emyezi nanga tetulwanagana teri ba'dukum li ba'dhin adu. Naam kakati ye najjira kaweefube w'okubeera teri agiddamu kugiyingira teri addayo mu jjana eyo kugiyingira wabula buli yenna ava wano agenda nange mu muliro. Kitegereka oye mulabe
ali kaweefube ow'ekika ekyawagulu okubeera nti omuntu tayingira jjana ya Allah tabaraka wa taala. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Aya esooka. Aya eyokubiri Allah ga inna shaytaana abange mukimanye nti mazima sitaani lakum aduwwun gye muli mulabe wammwe fattakhidhuhu aduwwa nammwe mufuule omulabe wammwe. Tukoze tutya Sheikh Jaafar? Tufune ebituula n'amafumu n'embwa tuyige sitaani tumufumite tumutte. Tunaasobola nga bazidoolo bwe banoonya Walumbe mu kiggwa kya Walumbe Ttanda ne kamanda waabwe Kayiikuuzi. Tunaamusobola? Tetuna gye tugenda kumujja sitaani. Olwo kibuuzo ne kijja fattakhidhuhu aduwwa nammwe mumufuula omulabe nammwe mumuyigge nga bw'abayigga. Naam kaifa tutya mukumanya nti buli kantu konna akakusindise okwawukana ku tteeka lya Allah kavudde wa mulabe. Ne bw'akasabika atya ne bw'akasabika atya kavudde wa mulabe. Kassa kabeera ggwe ng'okalaba kali ku direction ya kujeemera Allah yakwawukana ku mateeka ga Allah. Naam oba kasabikiddwa katya oba kungulu bataddeko obuchokoleti oba gwemanya nti kavudde wa mulabe. Obwomerevu obukalimu bwa butwa. Okitegedde bulungi? Obwomerevu obuli mu kantu ako buki? Butwa. Mithali ekyokulabirako muntu ayinza okugamba ife tusazeewo tukube endongo eno ku buko gye tugenze kubanga bansaba sente z'endongo. Nga nammwe mukimanyi eby'endongo sibikkirizaamu naye nasalawo mbawe bakube endongo okusobola okubasikiriza basiramuke baleke tutwala nti obusiraamu bubi. Ku buko gyagenda okwasa omukyala mu maka agatali g'abasiraamu. Kalowoozo kasabike bulungi mukalimu n'eddaawa g'okalaba otya. Ekigendererwa approach kikulu. Kati amunaffe wa you know abeeze dda approach kikulu. The way you approach people matters a lot. Aiwa kakati munnange akakalowoozo kalabye bwe kafaanana. Teeka ebirowoozo mu bwongo obwo. Kasita kabeera nga kakugamba kukola kiri haramu kavudde wa mulabe. Tolowooleza mulabe wo kalungi. Buli woowulira ekintu ekikusindika okujeemera Allah yangwa mangu oteeke ebirowoozo omulabe yayagala nzikirire. Kati naawe invoke jayo ebyo Allah subhanahu wa ta'ala bye yakuwa mu byokulwanyisa obyeyambise okubeera nga omuvuunuka. Byebiri bitwalabye. Kozesa obwongo olabe nti akiba ya kino kyenkola kisembeza eri Allah nti anidda kinyongere wala ne Allah. Obuuke okola otya? Kikumalira omusajja okugamba nti Jawaadu nti sajja lyabeeno y'omulaba nti mufere nno. Buli wakuta nakikuddinga namukugamba ng'amujja mu buli sayidi ez'enjawulo. Omusajja alina obuzi akozesa obwongo bungi alina akalimi gw'olaba oyo ayinza n'okujja n'egundi ayinza n'okukubira pulezidenti essimu naye gwe njagala oteeka ekirowoozo eki. Omusajja oyo muki? Mufere n'akuta. Kakati gwe buli kyonna buli ddiiru Jawaadi gy'asoma buli ddiiru sajja lyabeene lyasoma oba omutunuliddewo oba okola otya? Omazeeyo sajja lyabeene nti ddiiru sijagala. Wali badde ddiiru sijagala. Lwaki? Bakubuusa. Si bwe kiri?
kino kyennyini ekiri wano kad nabba'ana Allahu min akhbarikum tubamanyi baba tugamba dda n'olwekyo bannange Allah kyekyokulwanyisa kyeyatuwa ku sitaani kitegeeza bulungi kumutunnyonnyola n'amutubuulira buli kantu konna koolaba akakusindika okujeemera Allah manya nti sitaani oba kayise mu baabu ya shahawaati bwagazi buteeke ku minzaani buli mu halal nedda buli mu haram wano omulabe kati ajjeyo ebyokulwanyisa naawe tolontoka naam tuyiga mu kissa ya Yusufu alayhi salatu wassalam wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin naam lwaki Yusufu yatolontoka emisinde akimanyi nti singa asigalawo ng'ayimiridde n'omukyala amaze okujja ebyokulwanyisa byonna ne yeepangulula yenna ne yeeteeka mu mbeera yonna esinga eddala okubeera ey'omutawaana eri obwongo bw'omusajja akimanyi baddaawo ne bawanyisiganya ebigambo nange nedda amanyi ayinza okutuuka kiki yakola yateekako misinde kakola tondeka nnyuma kino kitegeeza ki kankikusembereze bw'obeera n'essimu yo bw'oti ogirabye olina akantu k'osobola okulaba akantu ako oba kifaananyi n'omanya nti bwe nkiriikinga wano wasobola okuntwala ku bbi bwe nkirikira ku bbi wayinza okuntwala ku si bwe nkirira ku si wayinza okuntwala ku ddi kasi obwongo bukisika nti wano ku e wano wooli wano wayinza okutwala ku bbi tokiriikinga kubanga ddala wakutwala ku bbi kitegeese bulungi tokiriikingawo kola otya tolontoka emisinde baaka kitegeese bulungi kubanga amazima kotandika okuyingira yonna gy'oyingidde owedde shahawat badduka nziruke kubanga omwana adamu munafu olina kuzidduka buki buddusi osobola okukuuma eddiini yo kitegereka bulungi kakati yagamba Allah subhanahu wa ta'ala inna shaytana mazima sitaani lakum aduwwun mazima mulabe gye muli fattakhidhuhu aduwwa namwe mufula omuki omulabe temuwuliriza kyabagamba mu bufunze bwatyo Adamu kyekyali kimubanjibwa idea yonna gyaleeta okunyonyola kwonna kwaleeta sitaani oyo buli kyonna kya tokiwuliriza aduwwun laka walizawjika naam kakati wano fattakhidhuhu aduwwa manya nti kirowoozo kyonna kijakuba kivudde waki wa mulabe lwaki tumudduka innama yad'u hizbahu kubanga mazima ddala ogugwe gwakoowoola kibiina kye liyakunu min ashabi sa'ir babeere nayo mu muliro saba Allah tutaase mu aya Allah yagamba afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu abange muyinza okukwata sitaani eyo naam n'abaana baayo abagivaamu naam awliyaa min duni ne mugisembeza Allah ne musembezaayo yo sitaani ne mugikola mutya ne mugisembeza ne mugibudamya min duni wa hum lakum adu nga maze okutegeera sitaani yo mulabe wammwe bi'sa lidhalimina badala kuwanyisa kubi okwabalyaza amaanya kwe bawanyisa ne bakwata Allah waabwe omusaasizi omusonyiyi nyini kubalongooseza nyini kubaagaliza buli kimu Allahu yad'u ila dari salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima mungoberera kati bi'sa lidhalimina badala kuwanyisa kubi abalyaza amanyo kwe bawanyisa ne basembeza sitaani Allah ne bamwesamba kitegeka bulungi n'agamba wekitiibwa Allah tabaraka wa taala eno aya eri mu surati al-kahf gyetusomye n'agamba nti wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin eno surati ki al-baqara wala tattabi'u khutuwati shaitan abange temugoberera ntaza sitaani lwaki innahu kubanga mazima ddala sitaani lakum gye muli aduwwun mulabe mubin olwatu
ategeeza ki Allah ne khutuwati shaitan entaza sitaani zeziriwa zabaga temuzi bwolaba nti wano buufu bwayo bwolabawo obuufu bwayo wano nolabawo olutana ng'omuntu omuyizi omulungi bw'aba atambula bw'ati abayizi omanyi babeera baziga ensolo batunuulira bigere na busa bigere na buki na busa bw'alaba obusa buno busa bwa njobe ono lw'enjobe abayizi bwe baba baziga ensolo batunuulira busa naki na bigere kati bw'alaba w'ekigere huufu yaki yenjobe kati ono waliwo ensolo oba eno ngabi oba babimanyi bulungi ebigere naye singa aba atambula n'alaba ekigere nga kyango n'atunula n'alaba ekyokubiri nga kidda mu direction bweti akyuka olukyuka bw'afuna akakisa akagamba banne tudduke tufa baba beesiimye okubagambako wabula bamulabulabi ng'atolontoka emisinde alinga ki lwaki alabye ekigere kyaki kyango Allah kinyini kyatu wala tattabi'u khutuwati shaitan temugoberere enta za sitaani zibatwala mu kuzikirira innahu lakum aduwwun mubin kireka bulungi waliwo akatabo twakasoma ngedda lwakuba temukipa nkubi oguuso kali story ya tortoise ne lion empologoma naki nenfudu akatabo ako mukamanyi kakati akatabo ako empologoma mbu yalwala owulidde bulungi nebeerayo obulwadde wamma ne bugikomyayo kati nga kabaka w'ekibira bano bakitawe ne bagamba king of the jungle nga takyalabika mbu ne bajja okumukyalira bamulambule kitegedde era ali kirimu akampadde wano bakaita the wise tortoise and lion egunde ki enfudu engezi ne wampologoma omuganda wampologoma wakayima wango kakati buli yajjanga okukyala ng'akola ki ng'ayingira abeera omwo bikimuna ng'ali omwo akyalambula mulwadde akyali gundi akyabeesabeesa mulwadde biki kakati ne totasi neetuuka neyagala okujja ekole ki neetuukawo bwe yatuukawo neesanga obugatto ku mulyango awo bonna butunudde direction etya emu agenda okulaba nga wampologoma ali awo yenna agize yenna atunula muyi atunula entunula y'abayi abanatera walumbe banatera okutwala nga enjogera y'ekiganda naye nanyiga ku mutwe agenda okunyiga ku mutwe obigere bino nga bidi mu direction yemu engatto nga ziri nga siraba ngatto zikyuka zidda zikomawo n'atolontoka emisinde siwe kiri n'akola ki talaba litaali tiketi n'adduka kakati okukuzuukukira nkwe za mulabe kireka bulungi kadhalika omuntu amanyi wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin temugoberere enta za sitaani bannange kubanga mazima mulabe wammwe ow'olwatu n'agamba ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala inna shaitana lil insani aduwwun mubin eswati Yusuf mazima sitaani eri omwana Adamu mulabe waki olwatu n'agamba ow'ekitiibwa Allah mu surati al-Isra inna shaitana yanzagh bainakum mazima sitaani ekyankalanya wakati wammwe inna shaitana kana lil insani aduwan mubina mazima sitaani banga lyonna mulabe olwatu n'agamba ow'ekitiibwa Allah alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim sabagamba temusinza sitaani kubanga mazima ddala mulabe wammwe waki olwatu ezo na ayati ngate nkonyeeko bukonye ku ayati entonezo ezanzijidde ku bwongo wa illa ayati nki mpitirivu eziri mu Qur'ani eziraga obulabe bwa ibulisu eri omwana Adamu kitegese bulungi
Allah okuziddingana mu buli kaseera mu buli kifo mu sura ez'enjawulo. Naam, hatta ne sura esembayo qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas, abeerenga omuntu yesula gy'asooka okukwata kubanga teyakutandika kusula ntono kulaga bulabe bwaki bashaitan. وفق الله الجميع لما يحبه ويرضى والحمد لله رب العالمين.